Ngenaku z'omwezi 11 omwezi guno gw'okusatu waliwo abantu oluvannyuma abategerekeka nti ye Kihamu Enterprises abagambibwa okubanga bayi mu ttaka eryalekwawo okukola omukutu ogutwala amazzi okutaasa Project 2 eya Mirembe Villas ne Serena Golf Course eziri ku ttaka erimu ku eryo eririmu eryo eriweza obunene bwa mayiro 35,000 nga lino limu ku ebyo gavumenti eya wakati byaddiza Obwakabaka bwa Buganda. Abanakigwanyizi bwe batunuulira omukutu ogwalekebwawo olw'obutonde bw'ensi olw'okutwala amazzi balaba kkubo. Bano be bantu ab'ekika ekyo abasaba ebyapa mu nnyanja, abasaba ebyapa mu bibira, abasaba ebyapa mu ntobazi. Kye tuyita green oba ebifo ebirekebwawo olw'obutonde bw'ensi baabalala balabawo kizimbe tebamanyi. Kugamba abantu abatategeera mugaso gwa butonde bw'ensi. Ebikolebwa wano byayimirizibwa kubanga waliwo n'ebiragiro bya kkooti ku nsonga z'ettaka lino era ng'olwaleero baminisita okuva mu Bwakabaka bwa Buganda nga bakulembeddwamu ssaabawolereza w'Obwakabaka buno era minisita avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Christopher Bwanika n'abakulu okuva mu Buganda Land Board balambudde ettaka lino. Bano bavumiridde enkola ey'okwagala okubba ettaka lya Kabaka mu ngeri y'olukwesikwesi nga bayita ate mu bimu ku bitongole ebya gavumenti eya wakati. Police gye bakozesa mu bukyamu awamu n'okujingirira ebiwandiiko bwe bati ne baagala okutwala ettaka lya Ssaabasajja Kabaka. Ng'Obwakabaka, gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka tuzze wano okulambula okulabira ddala ddala obunanfuusi obwo n'obubbi ate n'okutegeeza eggwanga ekituufu kye kiriwa. Oweekitiibwa Christopher Bwanika ssaabawoleereza w'Obwakabaka agamba nti ettaka lino lyalekwawo okuyisaawo amazzi agava mu nsozi mu kitundu kino okwewala okwonoona pulojekiti eziri wano. Tumaze okuwandiikira Waxo District Land Board okugitegeeza ebikyamu bye yakola era n'okugisaba okumenyawo ebiwandiiko byonna bye baagaba mu bukyamu. Ate era ne NEMA nayo ne tugitegeeza teyinza kubanga yo NEMA evunaanyizibwa mu kukuuma obutonde ate yeyinza okuba nti ewadde olukusa okuyiwa ettaka nga bwe mulaba. Tuli mu biseera bya nkuba, enkuba bw'eneeyongera projekiti zino amayumba gano ganaabeera kwa amazzi agandi badde gayita wali gajja kujja ganjaale gwonone projekiti ya Kabaka ne gwoji eya Mirembe Villas ate era ne projekiti eri ennene eya Serena Kigo. Okusinziira ku biriwo ebyapa ebyafunibwa wano bikyamu era Kajansi Town Council ne Wakiso District tebalina lukusa kugaba liizi oba kutunda ku ttaka lino. Okusinziira ku ssaabawolereza era ayongeddeko nti n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya Uganda National Roads Authority ekyali kiwadde bano olukusa okukola oluguudo enteekateeka zino zaayimirizibwa oluvannyuma lw'okufuna ekituufu ekikwata ku ttaka lino. Naye nga wano twali public land Wakiso District kwe yasobola gaba freehold titles mu mateeka awali mayiro tosobola gabawo kyapa kya freehold ku byo byonna byenkanankana mu bunene. N'olwekyo ebyapa ebyo bikyamu era Obwakabaka bubiwakanya era bwalagidde dda bannamateeka baabwo okugenda okusaba kamishona ng'akozesa obuyinza bw'alina mu section 9 ya Land Act okusazaamu ebyapa bino. Bwatyo Oweekitiibwa Christopher Bwanika mu kiwandiiko ky'asomye ekiriko omukono gwa Kamalabi na Buganda Charles Peter Mayiga kisaba Kihamu Enterprises ey'omusuubuzi omututumufu Hamis Kyeggondo ne Nakibinge Edward okussa ekitiibwa mu biragiro bya kkooti era ssaabaduumizi wa poliisi John Martin Zokotho Ochola amanyi ku nsonga eno nga poliisi teyetantala okuubisibwa era ng'ensonga zino Obwakabaka busazeewo okuzikwasa kati bannamateeka baabwo abassebalu and Rule Company Advocates wamu ne Kiwanuka and Kalugire Company Advocates okuzitwala mu maso kubanga balabika bano kati beeremye. Tukubiriza Kihamu Enterprises mwami Hamis Kyeggondo ne Nakibinge Edward okussa ekitiibwa mu mateeka kuba tulina government mu nsi muno ate era egamba nti etambulira ku mateeka. Bye bakola bwe babisobola okukolebwa nga tebiwakanyiziddwa n'amateeka ne gabitunuulira butunuulizi kiva kyeraliikiriza nga kiringa ekiraga nti oba tewali gavumenti oba tewakyali nkola etambulira ku mateeka. N'olwekyo tumanyi nti ebitongole bya gavumenti bijja kuvaayo nabyo bivumirira biwakanye obumenyi bw'amateeka buno obulagiddwa wano n'obuliisamaanyi n'ekifuba n'okukozesa emmundu omuwi w'omusolo zaasasulira okukuuma obutebenkevu n'amateeka. Farms, law farms, several and law advocates ne care advocates Kiwanuka and Kalugire baweereddwa instructions okutwala ensonga zino maaso ez'okusazaamu ebyapa ebikyamu ate n'okuvunaana obumenyi bw'amateeka buno bwonna bwe mulabyeko wano.
Chokono atubuli dentibulijo abantu bajja ewanyinimu ne wabaawo okwogereziganya kale bwato ne Hamisi Kigundu wamu ne Nakibinge Edward lyekkubo libandi kutte okusinga okuwalaza empaka okwagala okukola ebitali mu mateeka. Tibwe yajja wano n'abayimiriza n'abagamba mulekerawo bye mukola mujje twogere tutuule twogere. Era baavaawo ku lw'omukaaga nga 12 nga bakkiriziganyiza nti bajja kujja boogera okwogera ku nsonga zino. Era Obwakabaka Kabaka ayogera n'abantu be okwogera tekirina mutawaana abazze ne boogera ne bayita mu makubo amatuufu basobodde okukolera ku ttaka ly'Obwakabaka. Ne bannaffe bano mu kifo ky'okujja okwogera n'okukwatagana n'Obwakabaka basazeewo okukola kiro eno nga bwe bagambye nsi nti twogera ate nga ku ground bakozesa lyanyi. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina. Yes, Terefaina, maoli.